n'oluyimba yazze mu limba lwa Immaculate Nabiryo omugenzi ne katolwa mu omugenzi ali ku bintu by'abagenzi asala yalufunye saga tuyakuba twakatandika onyumira oluyimba haye ne bagamba Kibikondo metu akuyita ngeri abagenzi twabaziika nga buli omwana kale abafumu egirisa bwegirisa twabaziika buli omwana naye bali bebi nga afudde tumukolimire naye bali benkudiyo wana Uganda twatuse bya kukolima nawe obadde kyatawankanya lunabo bwongo ekiro n'ensula mukwano nga ngugumuka ebirooto ebyeyunira ebibunye entiisa ng'ekisajja kikwetibye onkubye omwereka kyenvudde nkeera omukwano kukoko nenkakasoba okuumya ekyama anti emmeme gyesula temanya budde ebigere gye bigera okugikeesa tonnenya munnango okukulondoola omukwano gwe gusukka omungi ntaawa oluusi nenzija nkukaddiya ekitengo bw'ovaawo empewo giwoomwaganya mazima nondeko okukaaba bwentyo nabika bankyaye maamanyise nga lwaki basiriso lyeyotudde omukwano gunnuma jangu eno nyambe mazima nondeko okukaaba Irina nabika bankyaye maamanyise nga lwaki basirise bambi Irina omukwano gunnuma jangu eno nyambe kinkube ntiisa okukulaba nganze munnange twanya nganza ensekabira omulungi bwotyo neeyo gye mpita wafuuka emboozi nyina akakiyinza okuggyako notinti naye ngebi abula gwana gwe nno watujjira olina kaki okuggyako ki tinti talina kyabugagga kirala pozi kale n'olukindo lweyafuna emabegako awo lwamulongoosaaniya byebyobugagga byalina musajja watubwa ne Lunabe tafumbirize waliwo yagambye nti paza and business yandigita atandise okulungiwa script yali givaako omanyi sente zeetuminkiriza kale atandise okunyirira ffe tuwagaana banyee twagalira mu nnaku tukwagalire mu bunaku bwo naye otandise okussaako nettama ng'oli misikini nga ffe seebyo ssebo kakati okubayo Lunabe si wakututa kati abagamba nti abbi oluyimba bagenda kujja alyoka abawo ebyabo katubale tusaba musirike muleme kumuwa mawulire naye ate namwe mugeetaaga katuba tugenda kukola tutya era mu binoonya kataani ba Katonga bayombera okubba oluyimba wabula tubonyebonye nammwe ekitimba tetunnakita kati wadde mulina otutuuka enkudi yaddi 18 basona tusaba mutugumiikirize paka ku nkudi festival bwana maze obukinga ted yawaawo mbulamu ba celebrities na comeback seeding tokwata ku remote yo sigala